kati yene naku jempulira nga ndaba muganda wange bala makute ku butobo wange bo ashibaka manja agalo katunuza njogaba kade kasoro kwata kafukamira kako ka kagena mbusanya abraham lions simanyi video yeko ze bitya mbukala kata nso kuba weereza bino simanyi muno asafo simanyi koze kata ino bo budde time eja kutuka batobula mu bwako okukolera government osa oyina ebintu bibiri by'obutambulidde kubo olina okufa oba olina okugenda mu kkomera olina okugenda mu kkomera balina okkutuma okukola ebintu ebibi oba balina okuwa ekifo ngaolina okukozesa ekifo ekyo okukola ebintu ebibi museveni akuwa omulimu n'akuwa n'akubega gokanya kubeera n'ogamba onyusa emirimu ogezaako okuwakanya munda nze nabagaana nze kugamba ebbala muyangamba agenda kungulira ticket meeting e pulezidenti nakwata ne ku mutwe kulasitinentya nensekamu nenseka naye naseka nga kibaite kisoboka gwomanyi sene ebbala muzayinza okukuba nze mayina akabondo k'abasajja abandiddemu sene nga bagamba omukulembezeo nti bagenda kunziza balopano ku migration mbagabe mu trafficking nga simanyi bikoze bitya enjaga nga bagala kunziza abo nabo mbamanyi ne nabo balemwandiwolwa kisa kya katonda abo erinke kabondo ke kamaka gaba mugenda kugulira tiketi gy'omitinga muzeeyi ono Bobi Wine wababuulira Bobi Wine okugamba Brian nti n'ensonga enkulu esalina makulu siziwa mu tesitegeza tasobola kudamula basobola okuddamu buli muntu yakula abanga wawaba abo abasajja tosemberera lasita abasirikale abo gw'obasasula nkubuuza yoredde Museveni's slave obulamu yabukwata bwati SFC just simu tolina kufuluma SFC yekutambula kulaba kutambula n'abasirikale naye nga watosobola kufuluma Brian weekubyemu serofi ng'oli Nairobi wokka okumpi awo bajjoba yakuteekateeka dda mu bintu biri awo tosobola nakitegeera kye yakuteeka mu kiri awo obadde mu prosesi muganda wange obadde mu regimu gy'osavinzinga eyiyo omusaayi n'ogijubisa aye wali obuzibu obadde mu regimu ebadde etto omunayuganda ng'ogijubisa ate nno munnange ekisinga okwewunyisa Brian White kikino nti gavumenti ya pulezidenti Museveni nitejja kuba malawo naye obuzibu ebubeera bwe buti obuzibu Museveni bwakuteekamu bubeera bwe buti nti gwakugamba yogera kino gamba Bobi Wine abuzaabuza abavubuka naye ku nkomero ya sinema gojja kusigala mu ttanuulu weka nga Bobi Wine asigadderwa nnamunigina ku sayiri entuufu pwafiirwa kawuma baamukuba amasasi Bobi n'agera ku makya nga amuvuga wano bamukubye amasasi that was a moment of silence era kaseera kazibu nnyo ku famire ya kawuma neya Bobi Wine today nze ne Bobi Wine kukira kuba ky'omuntu ng'akuvuga newakwira kuba ne bamukuba amasasi n'afa essaawa etwali twetaaga abantu nga Brian White nga gwe muganda wange oveyo ogambe nti naye bwe kiba nti kino kituse ku Bobi Wine kikyamu enkolagano ne Museveni yali nti waliwo ebintu ebi wayinanga okulaba n'osirika weebuuza eno tusoma nga nena kkoosi ya byabufuzi jasi wajja buzigwe n'omukolako omukwano mbuulirira bano abagamba nti ndi mukwano gwa pulezidenti Museveni olimba tagenda kukwagala kusinga famire ye n'agenda kukozesa obulamu bwo bwonna obeere sirevu nsuyinza okumpa omusirikale akuuma omusingu SFC yenkuume ne sidduka kutaasa bulamu kimanyi kye kitegeeza ekyo mwanyi kye kitegeeza ekyo kati nasita bwe nakulaba oli kulayibwa amaziga gampita muganze kyaliwo abalala tebakutegera balala bajja kukuŋŋoŋa bakugambe nalaba nga balaba omusajja wange waali mukugira bannaye naye nga waliwo ate engeri endala ni sente ezo waliwo ate abazeegaliddemu saa zino nga tebatu nkugambe emmedi sente ngo yakuba sente mama mbabazi yagana okulinnya mu kkomera naye nga yabirimu yabirimu mulimu n'abazze betwagamba nti no basiba bagende wa mukulembeza abakutte mu ngalo nti bawe muzi lwaki bazzeemu okuwemula nga tebasinkana omukulembeze tandika okusanya obutambi bw'abantu abadde basemberera omukulembeze ne tuyomba nnyo nti mukulembeze amiitinga ate ono omuwe muzi currently right now obazzeemu okuwemula genda wansi ku blackboard otuule obuuze
bo meeting omukulembeze nga dada n'ogamba olina office tugende mu masamu sijja bbatu abanja naye bugenda bigatta bo meeting omukulembeze n'agamba ono omuwala wange ono bi bla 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 ng'obadde muwemuzi n'akusembeza n'ogamba n'abantu nti akuwadde office lwaki oddayo mu buwemuzi ng'ate ekifo ekyo ky'olaba ekyo kyakuwadde oswaza mukulembeze bibeera bya kamera nti akuwadde office talina office gy'aba akuwadde yakumiitinga mu meetings n'okubeera ng'otambulatambula mu kkona yeeyo gy'owulira bikinakwayo akabaasa ne bikoma kati ogenda okulaba nga life yo tekyasobola kubeera nga talina nnyo kyewali osuubira si ky'ofunye ng'oddayo mu life yo abamu bazzeeyo dda okuwemula ne mu kusooka bakijjo bakisoosowaza nti mukulembeza mpadde office nze gundi wa gundi mubamanyi tebazzeeyo dda okuwemula bazzeeyo ku oligino yaabwe olwedde kati kiri kye baali basuubira si bwe kiri yabayonoona yakola ki yabayonoona kye baawadde basuubira si bwe kiri bazzeeyo so teweewunya waaki bazzeeyo mu kuwemula expectation zaabwe zaali high naye yaba ayagala kukusika bw'akusika n'akuteeka weeka nga akwonoonyi buli muntu yenna saawa zino ng'olina omukulembe ono omukuumi wa Museveni oyo baamuku oyo yagenda okukuba essasi just mia lobale mulungire Brian White lasita nakulabye okuba emiranga nti CMI awo bennyini abesefusi bagenda okukunyiga naye nga waki oyina abaana abato bashanizi bange mwana abannyinaze baana bampita kukojja penge tomyansa gulaba yugenda gyetambulidera si kiki kyotaataasa tomerako okko mwavu mwana wataka tulina abasajja bamayombo baafa dda mwana rasita balwa naye baafa dda babawawa obutwa abasajja bakazini baba rasita tokubangana ku butida brandi nkugamba bida ebintu bijja mu mutima mwana brandi tokubangana ku butida kuba fulungu Brian White olokuba ku butida n'okuba efulungu bano olijjawo ng'oliba otugambe ng'omulugwala waakuba ekinyonyi naki tokubangana ku butida naye ate abaagamba abalwananga ku fulonti abasinga bonna baafa abalala bonna bonna bakaaba nnaku kati rasita gwe omusajja wange oyo gamba otya tikyaliiwo n'ebbalamu yenyini bali mumuko sitakisobola kitegeera osirukira ku makya ebizimbe ne babitwala ye bamuteekao okubeega bayimbi waza balamu ku grade gyali kulaba ne poyinti sine wayononye ebbalamu But he used to be the biggest bro. Yali kokosa abavulu asinga okubeera ow'amaanyi mu Uganda obama yali kokosa abavulu asinga okubeera ow'amaanyi mu Uganda ne buli wayingidde nnyo mu politics ekyasa abavulu kati yakiddukamu kwa yali ekikola mudda ssente kati ye gwe bagamba ebbalamu yandibadde alyawo ngagamba alya ti madina nkwaddeyo emitwalo 10 nga ebajeti gyagamba ti 10,000 tokubangana ku butida myaka irimaaliwa kasita oyo omusajja alabye abasajja bangi balwaninabo basajja balabanga emirambo omusajja tobasemberereranga abo tolina kyobasa kyogenda kujja mwana kujja kongo oyo omusajja tasobola kukwagala lasita tosobola kwagalwa Museveni you cannot myansa nafunako kocyatulumule muganda nga Edirisa Musuuza nemugamba mbeku experience yo ku meeting omusajja oyo omusajja omu gwempa ekitiibwa ye Edirisa Musuuza yangamba oku meeting omukulembeze ti zan ona ne sijja kulimba emyezi egyo ebiri na meeting amu omukulembeze kaliye yange nawulira nga bagisika nga kyenkoledde bantu bakitisa wansi we nategeerera nti abantu banyiivu ayogerako ne Edirisa Musuuza wa in fact neggulu nabadde naye eddiwa kandabe asookedde Musuuza recenti wa ne mugamba Musuuza amaanyi g'amaanyi gali mu bantu nabadde wano eddinga nyuga ne Musuuza ewuuno wano ekifaananyi ki kino nabadde naye wano eggulu ku mali wuyo ng'ali mali mu mmotoka ne bakyali ebi nga tuwanya ampebu we just experience kugenda mu state house omukunywa mu mata naye yangamba waliwo egyo emyezi gye yabeerawo ng'alinga atayimanga takolere naye gwenaga nezibiite kyakizuwulira
kumitika kumitizi musajio. Nava yo na dabu zeno. Na yenga chakole lele chuna cha zazimba uli ya bantuba chikoye. Uwinzo kunga mbala santi wa msajia inaravu. Banobo naba kuli imba li imba bebe kuru wanabu wala bambo sima imbu gozi vichi gozi vichi adi napu sechuli te nina sechuli te na stabu bo nino uja kulaba nesi jene bate kaze unkubudi da. Abo buja kuba kerela lumo uja kaka santi da sile mbize kola supu mwana. Aba sila muna ansonyi wakolo di gireri nyeri. Mu politics tibulio mu baja kumuta. Lasa choga ma Brian White kan kubuza ekibuzo nabo olaba. Eh? Msebe ndio ngato bi odo kukubesa soga ma ruma nyonga barona ebafa. Hainzo okuloma. Chimukalu bilizo okuta gwo mtu sibi anda kuma nkola ya sina mundu oba chimukalu musima nyimbo nagenda kaba nyombo food. I don't get the notification of a ping. Nyonje tujja kudenja. Nenga chagulanyi? Ye answer. Tubagala nyo tubagalira ddala.